waliwo abatuuze abalumiza abebyokwerinda mu ggwanga lya Rwanda okubaka abantu bebabuzaawo mu bitundu bya Kino. Kino kyabaviirako n'okwekalakasa ssabbiiti eno ne baziba amakubo era nga poliisi yavaayo okubawooyawooya. Nekiriwo okusaawa tusobola kusolovinga nsonga yemuliko. Kuno omutuuze avuddeyo kalamunywere Justus Tweyongyere eyakasembayo okubuzibwawo mu ngeri etategerekeka okusinziira ku muduumizi wa poliisi mu kitundu kino eky'ekigezi Dennis Namuwoza onateebereza okuba mu kaduuku lwa kamu e Rwanda. We are liaising with Rwandan national authorities to make sure that we find out the crimes he committed and it actually is a local matter that we have to solve with our counterparts. Abatuuze balumiriza nti efuuse enkola kati abebyokwerinda mu ggwanga lya Rwanda okukwata n'okutulugunya abantu baabwe. We are mistreated. It happened last time. I crossed there going for a burial ceremony. When I was coming back, I was mistreated and I spent almost 3 hours kneeling down there at the police station. Abanyarwanda nibeyagala mu Uganda twaza Rwanda nitugenda nk'embe bazidi ku buhuru bwo mu mwimi. Wabula Omubaka w'eggwanga lya Rwanda mu Uganda Maj Gen Frank Mugambagye ategeeza ng'ebyogerwa bwe bitali bituufu. I have no idea about those ones. If there are any cases like that, this is the channel through which those cases are handled. I am not aware of any such case. The only case I know about is that one. Wabula agamba nti n'ekyo kibaddewo abakwatiddwa abaliko omusango eyazza mu ggwanga lino. Onawadde amagezi abantu abeemulugunya okwesa emikutu gy'amateeka egimanyiddwa. Bino bijjidde nga waliwo abantu 9 okuli abasirikale ba poliisi ya wano 7 n'abatuuze b'e Rwanda 2 abagulwako emisango gy'okuwamba abantu nebabzaayo e Rwanda mu kkooti y'amakindye ey'amagye. Ivan Kimuli Kigozi, NTV Kusawemu.